kale n'owulira kano kakawuuta bye koogera mbu Bobi Wine jolo yakakasizza twala eri naye totunyumiza bibooziyo bya kisiru n'okatunuulira buno mu bulaba buno obusajja obwo bwetegefu okwetuga bwo bubyogera wano naye nga bugenda kwetuga gwe kasajja gwe Yuda yasiiba dduka okumala ennaku eziwera nga tawummudde namu wabula nga n'ekimugoba naye takitegeera paka lwe yakoowa ne yeetuga bwe mutyo bwe mugenda okufa nga mwetuga gwe ssente ze wakola mu Bobi Wine kukyalenga extra ng'owooza babiganye singa toyogera bw'otyo nze neewunya nnyo bano abasajja oba mulya kimmere kimwe gwe byonna ku mupiira kye walabyeyo nange nno nnina kye nalabyeyo kankigambe gwe nno nange kye nalabyeyo walinga bw'oyambala tisaati eya yero oyinza ogijjamu n'osigala bwereere deni bw'ojja n'akapande nga kaliko jajja tova ku maini obadde okameketa bumekesi bwe kaba katundu baali okalyanga capati bulijjo mubitwala mu bivvulu ebyabo ba lutalo ne mubuukabuuka namukwaya akireeteko ennamboole akireeteko ennamboole mukakase nti abantu balalamu nno kati ebyo tekabyogera bufere bukubba jajja nti bwakuzuula kati butandise 2026 naye nammwe ku kitebe muntabudde oyo omwami teyakakola kintu ekyo mulundi gumu emirundi gijja giwerako kakawuuta ako nga kabyogera nga musirika kati ku luno komawo ku kitebe ddayo neera otuule tulabe oba banaakulekayo gambye wali ekifaananyi kya Bobi Wine kyekyakoze olunaku neva ku mmwanyi tekoogera kati anaabitegeera buba bweno bwe bwekweka bwe bumanyiira abantu bwe budde eri bwe bufuna ssente gwe watwala ssente ku Bobi Wine eyo ssente ze mwakola bapolomota mumanyi ssente ze baabawa gwe ng'ovaayo yasama nemmwe tukyabali mugenda kwetuga mukubira abeewammwe emiti tebagitema mwe mwawummuliranga kubanga mujja kusiibanga mudduka nga terina kibagoba bubbi bulyake okitegedde muli ku ssente z'omusolo ovuga emmotoka za bbeeyi bwe bulangira abantu kale bakireeteko mu nkuuka ebya Bobi Wine bibaayo nammwe mubitwala mu bivvulu by'abaawabuyo eyo nga mumaze okusomba abantu bammwe abagule mubireeteko mu nkuuka obayitako mu site netova ku maini ogiryenga capati kasiriwala wamasebo